ndaba emmotoka 9 ebiri mu kuyikula n'ebiri ku sayidi yemu at least olaba nti bitambula bikwataganyiza erudda luno olwo tuli ku sayidi emu naye nga bw'olaba fensi eno kasasiro kwe yali akoma kati eri kikulaga nti bwe yava eno n'abwatuka n'abuuka n'ayingirira ena sayidi ewali amayumba kuba eno fensi ekulaga boundary ya kasasiro okubira ddala eri waggulu boundary ya kasasiro nga bwekola ki nga bwebadde egenda kati kasasiro yava eri n'abuuka n'agwa eno so eno gye bayiikula tewaliyo kasasiro ate gye yali yeeno kati gye yabuuka n'ajja n'agwira amayumba gonna era bw'otunda wali sayidi ez'ekyengulu kikulaga nti waliwo amayumba ekyengulu nti eno esayidi yali y'amayumba then bw'abuuka n'agwa wano kati agaali wano ge bakola ki ge baabikka so kati gye babiikuula ge mayumba agaziikibwa omulimu bw'otuukawo nga misana olaba nga gutambula naye kyetwagala kikyongerako essira nti omulimu guno gukolebwe n'akawungezi oba n'obudde obw'ekiro kuba kati singa bakolayo bati emisana n'ekiro oba oliawo coverage ekola ki eyandibadde nereko otunde bakyalina okgenda paka eri kati singa kikolebwa ekiro n'emisana kiba kituyambako okwamuliza omulimu wano eri ku tenti gye mbadde abantu bangi abalipootingira bagamba abantu babe bakyamirisinga kubanga eno mbagaye bateeke nawe center we balipootingira kujja kasasiro naye abasinga badde badukira eri ku tenti eya Red Cross naye bw'otuuka wano ondabye nga access tebakkirizaako nnyo bantu wadde nange nsobodde okuyitawo olwaleero ndowooza bwe nabagambyeko kati kisanze buzibu kutuukawo wadde era nkirabye nga abatuuze tebasobola kutuukawo naye bagambye nti bakole enteekateeka ng'omutuuze bw'ajja n'asonga ewantu kuba buno obumotoka basobola obutambuza engeri yabutambuzaamu ne butuuka mu bifo ebyo naye kirisinde progress nti omulimu gutambula ku sayiti wano tusabe Mukama Katonda tomanya wayinza okubaayo ekyewuunyo omuntu n'asangibwa eyo Katonda amuwadde obulamu bw'abanga nga kasasiro yagwa ku njuwe n'esigalawo kisoboka okubaayo wadde essuubi lyatugendedde naye ate tetunaggwamu ate essuubi ddala kati ate bw'otuukako eri mu tenti omutawaana gwe tulabye nti Red Cross egamba enkolagana yaayo ne Ministry ya Disaster ne Government temuliimu kugaba mifaliso nkyakunga buli alinayo mifaliso amakampani kino emu ku byetaagibwa ennyo eri mifaliso ndowooza gyegyenkiza ennyo n'ebintu ebirala ebikozesebwa emmere basooka gitwala gitesitinga ebitali bya mmere ate babiteekawo ne babiprocesinga ne babigabira abantu naye mbaddeyo okulaba so namba nasembayo okubalaluliza twatandika tuli bantu 215 ne batuuka mu 2 leero ndese bali abantu 120 ndese nga mu tent eya Red Cross kati muwezeemu abantu 120 mwabo 31 nga bakyala nga basajja abasigadde bakyala then mulimu n'abaana abato nga tenti zikyaliyo 2 tenti emu y'abasajja emu y'abakyala abaana abato abalenzi batadde n'abenganda zaabwe abalenzi abo abasajja ate n'abawala nabo babeera bokka bose okusomozebwa kwekyala byeyo binaabiro toilet zino ezine portables eza plastic tezibaamu tosobola kunaabiramu kubanga eba nyimpi ate baba bagisitula ate ntono kati ndese bagambye era tuyakuba omulanga KCCA nabo bamuza ekisango nayo abakozi ba plastic engeri bayinza okukolawo ebinaabiro oba oliawo biyambeko abantu mu kunaaba kyekimu ku mulanga kati gwe tukyakuba eri ku tent kubanga gavumenti bikyagiremye okuteekawo newankubadde nga bataddewo toilets naye twagala in terms of ebinaabiro kubanga Red Cross engambye ndese eresa amagombane geyagala okukubawo ngeyagala okugezaako okukubawo naye twagambye nti gakyalimu nako okusombozebwa kwago kuba abantu bakyakozesa toilet ez'essomero kandi nazo nga nkadde kale ndowooza bwemu ku byensanze ebireri tujja kubagamba nti abantu bano abajja waddamu abamu baba tebasobola kwanukula ebibuuzo byabwe naye babatwala empola kubanga kati kasasiro nga bemumulaba bw'obadde ojja ku lunaku olwa bulijjo nga si mitawaana gino
nga waggulu eyo n'olengera abantu nga balinga 10,000 kati abantu abo babadde bava bweru wa Kiteezi oba bweru wa Kyaddondo kati famire zaabwe zitegera kutegeeza nti nawo wamu abadde akolera eri akyabuze nga bajja batandika okunoonya nti omuntu afe akyakola ki kati abatembo gye baazikibwa tebannakwatayo tebannabakola ki kukwata abo gye baazikibwa eno waliyo bamayumba kati ate bale abaazikibwa bano abakolera ku kasasiro ate babadde eno gyabadde awo nabo balina emitawaana gyabwe miki mirala tebannabadde bokola ki egulo mu palamenti ensonga nazitaddeyo ensonga nyingi nazoogeddeko era nga kunyigiza gavumenti wabeewo ekikolebwa ekisooka nga njagala resitule eno ekolebwa emisana na kiro kuba kati nga bola wano singa badde banakola ekiro wandibaddewo amataala ge baleyizinze kati tewaliwo mataala maleyizinze ekitegeeza tebagenda kukola kiro ndudde nga nkireyizinga bwokola bana abo ne bakolera mu feezi bano bwe bamala otekawo feezi endala nga kuliko amataala ne bagenda maaso n'okuyikula tekimu ku bingi ebikyakola ki ebikyabulawo okuva ku ekyo kinataddeyo nga njagala abatuuze bano badondeyo kale omwomu bwajjala gamba ebiwaalo ebiwali ne batandikirawo okusima ku sipoto nayo omusajja ng'ono nga bamwe basoose okutaasa ono yabaddewo nga bagera basima awantu awo batasaayo ku bantu abalamu ate wali wali mwajja obulamu bana kati olaba nti jjukira eri kati olaba nti eri gye baali bakolera kati okulaba sipooti ezo kuba bwe tukyanguyira bw'osobola okusanga abakyali ki abalamu tomanya Mukama Katonda nga yageze osangayo omuntu ng'akyaliyo nga mulamu naye ate ne bwoba onoonya era abafudde era still beetagibwa okuba nga bakola ki nga bayikulwayo so mbadde mbalaga embeera nga bweri ku ground nkyaliwo okwetegereza era awo bikolebwa ebyo ebyokutwala nti Kasasiro balina gye bamutwala ebyo tubitegeera bulungi kubanga biyamba bo okutegeera fe kyetwagala okutegeera essaawa eno ffe ng'abeeno nti ne bw'okyusa Kasasiro entuumu ziri ku eka nga 5-7 tezigenda kutambula twagala ogenda zikola otya obutakosa bantu kuba kati ofuna ekifundo ekivamu n'ebiriwo bikosa abantu paka wabona togenda basengula kune bosengula Kasasiro era togenda gamba nti ogenda sengula abantu bonna olina kubulya engeri gyogenda okuddaabirizamu wano n'okulabirirawo kubanga era agenda sigalawo basobola osengula okuyiwa naye tebasobola sengula aliwo kati oledoola akola ki waali so wegumu ku mutawaana gwe tukola ki gwe tuyina so ediscussion yaje bamutwala ekibalemesezza nekyokufuna abantu nga bakayana gye balaga kubanga ne wano we bamusoosa tebafuddeyo eri bantu kati zinagenda mu palamenti tulwanyira oluguudo lwa Kiteezi muwaamu oluguudo sente neziba nezidda mu KCCA kati mwaka mulamba tebalukolanga kati obutakola luguudo tebakola na nguudo ziyingirawa wano Kasasiro kivuddeko ki titwesanze nga neresityu basoze badde balina kumenya mayumba okufuna bwe bayita naye singa baali balukola ne bakola n'enguudo access road twali bayite tubonabona n'ekyo so eyo discussion endala discussion ffe gye tulina wano ne bw'osengula n'omuyiwa walala ono akyaliwo kati ono akyaliwo omukozi otya omumanaginzi otya obutakosa abantu bafe